Tetuluddeeyo. Ye waliwo awava obwezigolo, ye wewava endooloto. Kuno okuleka ebyaffe kwe kwava obwezigolo, kuno okuleka ebyaffe kwe kwava endooloto. Ah, tukomyewo nate. Kituufu ddala. Okubajjukiza awaava endooloto. Awaava endoolooto. Twajja na byaffe, eriiso lijja na bukwina bwalyo. Kituufu. Omubi abijja na bibye, empokya abijja na ggobe lye. Ate buli wanzina neyiye. Wakikere. Azinya mumiro. Ate wajenje byoya. Ah! Amatu baga abasajja tebawemudde bano. Omusajja Ah, ah. omanyi ne luli twayogera ekigambo. Twali mu program Buganda gye twasubwa, ne tugamba ekigambo mu lunyiriri olumu nti n'ayima mu mulyango n'akola bw'ati omusajja, nagamba banna Mwogera abalasanga biki? mwogera biki ebyo? Manyi okubeera eyo n'abaana n'amaliriza byakola, naga owaaye maliriza n'omugamba, "Ah, omaze?" Okumala n'okumaliriza. Okumala n'okumaliriza byanjawulo. Omugamba n'awakana n'omuga ogenda kizaako engalo. Aha. Nti aa, Sijja kukiddamu. okimaze. Okitegedde. Ate kati ekyo ekigambo n'omugamba musegukire eri, temusegukira mu lulimi lwaffe. Temujja kutu Ate ekinnuma, sebo. abantu abatali nnyo baawano be basinga obutagala kuyiga, ye yakiyigira eyo. Yakyama kakyama amaki. Amamera. Amamera. Kati bw'okagolola bwoti, kamenyeka bumenyesi. Omulala namusanga eri, twaliyo oba tukola ki, Sebo. amazzi, ne mugamba, "Ah, ago gasammula eri." Oyo okusammula. Ah! Kati mukusammula Kati kwe kuki? tugeddemu ki? Bannaye. Sammula. Kati Iwa. Kati ekyokuyima nakyo tekirimu buzibu. Yima Yima. wano okasuka ejjinja. Webale nnyo, naffe tuyima eno ne tubaweereza. Tubaweereza. Ne bibatuukako. Nammwe ne muyima eyo ne Ne mutuwuliriza. Ah, luluna Kati luganda, oluganda mu bugagga bwalwo. Okuyima kwa mirundi emeka? Omanyi waliwo ebikolwa ebyemala. Nga kyo kyemala. Kati waliwo ekikolwa okuzina. Webale nnyo. Bazina mazina gokka. Teri kirala kye bazina ku nsi kuno. Okujjako mu balongo nti azina balongo. Kati baseka nseko zokka. Tosobola kusekayo kirala. Omusajja yansesezza enseko. Yansesezza ki ekirala? Yandikuseseza busungu, bukyayi. Nze nasomesaako abaana Otyo. erubaga awo, ng'era tuli ku ezo nsonga, ebikolwa ebyemala. Abaana bampakanya ku bikolwa ebimu ne bagamba, "Olimba." Olimba tica. Waliyo ekirala konza nti kati ate mukyogere. Ate awo kati ne batakyogera. Ne batandika ate Ne mbagamba okutunula wuzuwuzu. Kati bwe muba ate mutunula wuzuwuzu, Ng'awerekera okwezikiza. Nze mbakolera eki? Omulala n'atunula bakimpanikidde ng'owendali awanula eppeera. Kakati nze nkola entya? Omulala n'atunula kalyoyongo ng'omumizi atunuulira endagala. Okitegedde? Omulala n'atunula nkakaba ng'ejjanza eriruma ekitooke. Oli n'atunula seddoolo. Mpozi ng'omukadde ayogereza. Ate omulala n'atunula bitulenge ng'omukulu abala ebikongoliro. Hey! Komundi nti aa, nze bannange kantunule bunuuza ng'owendali anoga eppeera. Ebyo nno byonna byetuyite ebisoko. Ebisoko. Eby'okugeraageranya. Aha, ebirimu nakongeza kikolwa. Nakongeza kikolwa. Mu Luganda bw'oba onooyenjebula omuntu nga towemudde, weyiga ebyo. Mulaba bwatunula kirungube ng'eswere kkube. Hey! Omulaba bwatunula balindokola nga Akawanga kekikere. kekikere. Laba noono bwatunula bitujjula ng'emmanvu eyoza lumonde. Atunula bijijidde ng'omu byadduka enkuba. Waliwo ne bijijidde nga zekabira amalagala. Hey. Atunula bijijidde ng'omu byatunula mu kaleega. Eyo ate bannange. Omuntu omukaza. Atunula nakimakanga eggumba eggerekere ku nkolo. Okitegedde? Naye oluganda nga lugagga banna. Lugagga. Omuntu Nnyo. akuvuma avuma, naye nga takuwemuddeeko. Takuwemuddeeko, naye nga enyiriri zasuula olowooza akuwaanye. Naye abantu abaana obasanga eyo gwoli nga kina Olaba kyo nakuwawo eggamba eddene. Omusajja oyo. Bannange. Mufaaki. Mufaaki n'ensi. Kozesa ebyo. Gerageranya. Geraageranya, kozesa ebyo, geraageranye. Ojja kuba omukutta amavumba. Otunula namulanda ng'omukondera gwereddwako emyungu. Omuntu vuma n'omuvuma. Hey! Naye nga buli omu asobola Tubibavumye. Tetubavumye. Tetubavumye. Waliwo aga nti tuwemula. Waliwo awakana. Waliwo agamba nti abasajja bazze kuli ne batuwemula. Waliwo omunabyafuzi omu omukugu navo yagamba waliwo era awakana. Awabadde wawakana. Tewali awakana. Naye lwaki tetubateera wano? Tubate. Tubatendooza tubakolere lutambi lulala kuba akadde nkalaba kagenze. Mweraba.